njagala just kubera road mayor ekisanja kimu ndage abantu bonanti kisoboko kubera nti yes omuntu asavinga ekisanja kimu na transforminga oba nachusa a city oba NCA dani okusigalanga obera mu buyinza okumala ebbanga lyonango subira nti byogenda okola olina bikolera miaka 5 ngoli muntebe tukwaniriza natera kumukutu gwaffe omuganzi ogomanyikidwa nga Uganda mukamuli amanya nedobo sipapita ntambi chimso rich boy Maxwell Junior ebigambo byenjogedde wali bibadde bya Jose Camillion ngero na kulalero ge tugenda kumanti tukutusako mpola mpola olwade mu kumanti o subscribing na tambula fena mpola mpola no kubanti muganda waffe yes o sharinga information you never know ku mikutu ejenja ulungamba Facebook groups Twitter kuogatane WhatsApp ubango sobodo kubanti osobolo copying and sharing mpola mpola banone bafuna information no gamba yes Lord Mayanja 2021 ainabi ayogedde langa tukutusizako onako olwalero wewale kubanti utambula nafe yes tuchimanyi bulungi nti Jose Camillion nabwe kityo yasazeewo yamize pinyo kumanti aja kumukulembeze bwa Kampala kamu 2021 that is next year eranga just ebula miezi mukaga tuberenga tugenda mukulonda kwegwanga negwanga okutwaliza wamu eranga Jose Camillion yamalidde kumanti yesimba kumukulu amanyikidwa nga Elias Lukwago omukulu ono Jose Camillion alina ensonga nyingi zayogeddeko ezenjawulu okuli okubanti ayagaliza mukulu muna nikidwa nga Bad Bobby Wine okuba nti yesimbawo n'okuba nti awangula obukulembeze bw'eggwanga basobola okuba nti bavuga ekintu kino kyonna era nga Jose Camillion mukuba nti abuuzibwa how long will he take okuba nti achenyinga city oba ekibuga ekikulu eky'eggwanga oba yes ekibuga ekikulu eky'eggwanga Kampala Bobby Wine like mukulu amanyikidwa nga Jose Camillion rather sorry Jose Camillion yavudde n'agamba nti yes nze okubera mu mukulembeze tetera kisa kumanti nkola emyaka 3-5 nesikade oba abiri okubanti nchusa system oba okubanti nchusa ekibuga okubanti kinekaneka omuntu asobola okuchusa obukulembeze just nga maze ekisanja kimu that is myaka 5 tulaba Nelson Mandela yali mu bukulembeze obu South Africa nga bakavamu apartheid policy nakwata enkasi bwatyo nagikwata emyaka 5 nagigabira omuntu omulala kyasobozesa okubanti South Africa yafuna transition of power mu mirembe eranga kuolwo buchanga Mandela chikola South Africa zenge funa abukulemezo obwenja olwo tekiringa Uganda nti omuntu bayingira ku bufuzi oba LC1 oba LC2 oba ba kansala oba ba MP oba road mayor omuntu oyo abayagala tukalakata tufira ko tekikwetagisa kumala miaka 10 mu bukulembeze wabula osobola kukosa tamu emuno bantu osavinga abantu no chusa egwanga eranga omukulu ono yabuzibwako agenda kubanti achikola tyo kubanti achusa yes ekibuga Kampala kibere nti kine kanaka yavudde na gama nti nze nga nina muganda wange amanyikidwa nga Bobby Wine buli kimu kisoboka because Bobby Wine mwanabeera nti ye president w'eggwanga ate nga nze wali nze meya tujja kuba nti tusobola okuba nti tukwatagana because yes tukwatagana ntukolera abantu b'eggwanga Bobby Jose Camillion yagamba nti nze nasooka Bobby Wine okuba nti yes nzimba ennyumba n'okufuga mmotoka agakabino kweyagalira mu bulamu bw'ensi naye ate Bobby Wine ya inspiringa nnyo okuba nti njoininga mu by'okufuzi era kekisera okuba nti ffenna tusavinga bana Uganda era nga this time around nange nasaze okuba nti nenyigira mu by'okufuzi bya Uganda nga njagala okuba nti mpeereza abantu nze munnange saze okuba nti ndiyo abana okuba nti nfuna sente because nakola dda bana Uganda bampagira dda nafuna dda akasente kange kekisera okuba nti nange ezijja ntandika okuba nti mpeereza abana Uganda Jose Camillion yamaliridde okuba nti yesimba ku Elias Lukwago ever match batandise okuba nti bamu down playing ana okuba nti ba opponents batandise okuba nti bakosa abantu abalala okuba nti bamusawasa Jose Camillion yagambye nti kekasera okuba nti Lukwago naye a stepping ako down naye awerezeko kiba nti agamba nti President Museveni aludde mu buyinza naye ngate naye asavize okumala emyaka 15 mu bufuzi kiraga nti naye aludde mu buyinza era kyekiseera Jose Camillion yagamba nti yes oba osaga oba tasaga kyekiseera okuba nti naye asavinga bana Uganda era nga ye tagenda kubeera nga bano abalala abafiira mu bukulembeze ye aliredde okuba nti asavinga Kampala yes one term Jose Camillion okujja okwesimbawo ku bukulembeze bw'ekibuga Kampala wa kubalodi meya yakute enkasi ya People Power kugata
nechibina chechiri echimanyi kidu wanga dipi tujikirenti people power chechisinde chava ntu techiri kochibino bachi wabula yes amanyi gava ntu gigasa zio kubanti gamule tiranga Jose Chameleone mnawe chitu agena kubanti yes imba kumusajia mkuru amanyi kidu wanga Elias kwa kuruwa dembo kutubu lida opinion yomu comment section na utubu lida really Jose Chameleone anyansu ulo kubanti afuga chivuga kampana no kubanti achichusa kuchiyo yota mumirembe obaka wani mkubuze chibuzo mkubuze chibuzo olusemba Jose Chameleone anaso ulo kumanti achuse chibuga Kampala no kuchiyo yota lechituka gana no mutindo ugwensiyo na obaka wani tujukile nti wali u abakulembeze banji abazebe sima no kumanti bafuge chibuga Kampala nga batu subizo kumanti bachusa system ya Kampala na inga ate bayo ngele kumanti bajiba no kumanti baji na fia wansi atuafunako msajia mkuru webbaka amanyiki duanga yes John Sebana Chizito yali meya wa Kampala mpola mpola yali wa DP na bechito yatufuga anayengera system ya genda negota na mukao mpola mpola bitu vya abantu amatoka gabi wanokubanti gatu ndiwa iranga John May yes mayor yes Sebana Chizito bantu manji bamsimamu nyo onyo kubanti amatoka gabi gabula netufuna kao recently yes mkuru amanyiki duanga bine mumu kagao tuafuna yo Sebagala bine mkaga 2021 yes Sebagala na ye naja nasubiza bana Kampala kavera paka sawa zon tutula banga bana Kampala nga wafuna kavera te tufunye Elias Lukwaga tufuze emirundi ebiri obabi sanja bibiri that is 10 years nga alimu ntebe ya tusubizo kumanti achusa Kampala paka sawa zino Kampala ajudebinya Kampala abana beikara kasa Lukwaga tuta abana bafe beikara kasa na wechitio abana abo abalala bachari makomera abalala bavayo ngatibali na wakulegika ya doruba ebintu ebiruma bana Uganda babivako wabula bada kukusambuto zawe so Jose Chameleone agamba kikisela na ye aje afgemu achuse Kampala Jose Chameleone anasobola kuchusa Kampala obaka wani uliwa demo kumanti uleka opinion yomu comment section na tujisoma mpola mpola nsika denta jimso you can follow me on Twitter nkosa jimso 16 atenga ku Facebook nkosa ntambi jimso bye bye for now.